gerere ate soba kuzaalawa na Mayumba kitundu ki Wakiso district bawano kumpi okiwulira otyo okirabye otya wangi oyamanyi tovola banesibyeko ale kubira Yesu engalo nzuri bamanyiganye bamumanyi naye yali yalemera eri kakati Yesu akikola atya wangi si kyekiwama kati genda osabe olide waliwo ensonga lwaki Mukama akikoze olwaleero genda osabe ku lwokubiri odde ombuulire naawe genda osabe naye naganze newe sisasaba somebody shout hallelujah genda omunoonye watudde genda omunoonye vayo hallelujah watudde genda omunoonye mulete watudde genda omunoonye jangu wano wamma ayya nibane nabagambye nagende wali Mukama amaze okujjayo omukisa gamba amina. Amen. Praise the living God. Amen. Ani agamba nti weewaawo bakuyitaani maama ensonyi bamutaka Tusime Margaret bakuzaala banzaala 40 bamuzaala koki 40 nange Katusime bakuzaala 40 ese bategwe Zonsala Mitiyana ate amanya Kimuli Abel amma Katusime erugudo amate lwe rumwera olwo lwennyini olwo tuseke 40 nakomako emubende tuba tonna kutuuka 40 naba wamma Katusime oli otya olabye otya ensonyi gamba amina wamma Katusime Mukama yeebazibwe nnyo bassebo ne bannyabo kanzikize nti mwasuse bulungi ekitiibwa n'ettendo biddire Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Eno program Church Before Church nsaba ompeeyo eddakiika ntono nnyo manyi nti odduka ogenda mu kkanisa naye nsaba ompulirizeeko katono mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bassebo ne bannyabo ndi mu kwebuuza ng'ekkanisa ya Kristo ani yatuloga kyekyabaawo okututuusa ku kisenge tutandika okukola ebikolwa nga n'abamawanga tebasobola kubikola Bayibuli esomesa mu kitabo ky'Abaruumi essula ey'okubiri olunyiriri olw'24 Baruumi essula ya 2 olunyiriri lwa 24 Bayibuli egamba nti erinnya lyange livumiddwa mu baamawanga ku lwammwe erinnya lya Katonda waffe lijeregeddwa lityoboddwa livumiddwa lisekereddwa ku lwaffe olw'ebintu bye tukola olw'enneeyisa gye tweyisaamu. Kati gwe tunuulira bwe tuba nga tubadde ku kizibu emyaka gyonna nga bajeeja ekkanisa nga bagamba nti bwe tugenda mu makanisa tubeera ku Yesu akuntumye. Kati baganda baffe abalabe b'ekkanisa abalabe b'obutuukirivu abalabe b'obulokole bwe banaalaba vidiyo efaanana bw'etyo bagenda kugamba ki? Era twatandika ddi okukwata ekkanisa tugizanyiremu katemba kubanga nze muyita katemba. Twatandika ddi okuzanya katemba wakati mu kanisa wakati mu saaviisi
ye mwe bakyala mmwe nammwe lwaki otuuka ku ssa erifaanana bwe lityo bakuyimirize mu layini mbu naawe olinze bakulonda kkubo kati njawulo ki n'abeekwanira mu bidongo njawulo ki n'abeerondera mu biggunda ebyawandiikibwa bisomesa mu kitabo ky'Abebulaniya essuula ey'e13 olunyi lwa 6 nti obufumbo bwa kitiibwa eri abantu bonna naye abakabakaba n'abenzi Katonda agenda kubasalira omusango kati nze nzikiriza bwe nti obufumbo bwe bubanga bwa kitiibwa nga Katonda abussaamu ekitiibwa n'okubuyingiramu tubuyingiramu mu ngeri ya kitiibwa mu ngeri ya buvunaanyizibwa so si kuzannya katemba ne muddaawo nonzoono nonzooli ekkanisa si bweteekeddwa okukola ekkanisa si bwerina okubeera bwetyo si byakujja ku Sande ng'ekikuleese kulonda mukazi mu kanisa ekyo si kya Bayibuli eyo si nsomesa ya Katonda waffe eyo si engeri gye tuwasaamu eno abantu bakutte empisa z'obusamize ne bazireeta mu kanisa ekyo si kya Bayibuli abooluganda ekyo si kya Bayibuli toyina lunyiriri lwonna lusobola kuyimirizaawo ekyo ky'okola tekiriiyo ekintu eky'omuwendo obufumbo bwa muwendo kati ekyomuwendo bw'oba okikola n'obwegendereza bw'oba okiyingiramu na bwegendereza tuli mu kulwanagana n'omwoyo gwa divorce tulwanagana nagwo nga tugamba nti teri kukola divorce mwate muleeta katemba ku kintu eky'omuwendo bwe kityo njagala kubategeeza nti ekyo kye muzanyirako ku kintu Katonda ekimu ku bintu Katonda by'asinga okwagala bakiyita bufumbo bakiyita maka kati amaka tebagakwata mu ngeri efaanana bw'etyo si byakwegoba ng'enkoko empanga egoba enseera ninamu abakyala n'oyimirira awo ne bakupaledinga mbu bajje bakulondemu bakufudde ng'ente eziri mu kigo mufudde abaana ba Katonda mubafudde ng'ente eziri mu kigo mubatadde awo oyo katemba abantu abamu bwe kiba ng'enjiri egaanye mulina okufuluma ekkanisa mugende musuubule mugende mukole ebirala oyo katemba tosobola kukwata abaana ba Katonda abaagulibwa n'omuwendo abaana b'obwakabaka obateekaawo ng'ente eziri mu kigo ezirinza abasuubuzi okujja ozisuubula mutandike kudda mu kuzanya katemba nze nonzoono mutandike okwegoba mu kanisa mbu muli mu kweronda kubanga kati nze ono gwe nsiimye bassebo ne bannyabo ekyo si kya Bayibuli eryo ddogo eryayingira ekkanisa ne likwata ekkanisa kuno kwe kusaba kwange abakulembeze b'obukristaayo muveeyo gavumenti naawe vaayo eno enkola eno bwegenda mu maaso ekinaavaamu kinene nnyo kinene tetusobola kusirika nga tulaba obugwagwa bweyongera okutambula tetusobola kusirika nga tulaba erinnya lya Katonda waffe livvoolebwa tetusobola kusirika nga tulaba katemba abantu abandi badde mu theatre bali mu kanisa bali mu kuzanya katemba tutuule tusirike nedda tugenda kwogera buli kye tusobola okwogera
ekyo kiteekeddwa okukoma. Obufumbo tebabuyingiramu mu ngeri efaanana bwetu ya kivandulo. Ebyo twakoma kubiraba mu mirembe giri ng'omuwala agenza ku luzzi ne bamusitula ne bamutwala butwazi. Kati bye muleeta mu kanisa bye bimuyita obufumbo ebyo. Abantu mwagala bayingiza mu bufumbo bufaanana bwe butyo ebitaweesa Katonda kitiibwa. Kati omuzadde alaba omwana we nga yazze mu kanisa nga muzizza mu ebyo ddala ayinza omukiriza okukomawo. Yabaffe abasajja abafumba abali eyo n'alaba nga muli mu katemba oyo mwagala kuviirako bakazi kubagaana kusaba babagaana okujja mu makanisa kubanga balowooza nti amakanisa gonna gakolanga mmwe. Bassebo ne bannyawo bannayuganda njagala kubategeeza ekkanisa si bwetyo bwekola. Ekkanisa si bwetyo bwekola. Oyo ali mu katemba. Oyo katemba. Kubanga abantu tebakyayagala kubuulira njiri. Kati bakola obukolomooni okulaba nga baleeta abantu mu kanisa bababbe. Kubanga batya okubuulira enjiri. Kati bakola obukolomooni abo bonna bawulira bakola obukolomooni kugaba migaati, simanyi kukola biki, kugaba miti, kutunda miceere, kutunda zi apple, abo bonna abo. Kubanga tebalina busobozi bubuulira njiri. Balaba nga enjiri kizibu okugibuulira. Kati bakola bukolomooni. Era otegeera otya omuntu eyalokoka n'ataalokoka. Ekitegeeza nti abantu bagenda kujja mu kanisa ng'ekibaleese si kusaba, ekibaleese si kwagala Katonda, naye bazze kulonda bakazi.